mutuufu atonze okusizza Bible waliwo wegamba nti nno omubi omusizi yasiga eŋŋano yasiga eŋŋano ensigo zazisimbye bulungi za ŋŋano naye omubi n'ajja ekiro mu ŋŋano n'asigamu ennyana embi Ekisooka tubasomere ekyawandiika eri mu Matthew 13:24. Aha somayo oba watuuseyo olaba omubi kyakola kati ebiro Matayo 13:20 ng'okyakinoonya natuuseyo nti abo n'abaleetera olugero olulala n'ayogera nti obwakabaka bw'omuggulu bufaananyizibwa ng'omuntu eyasiga ensigo ennungi emiro ye naye abantu bwe baali beebase omulabe n'ajja n'asigamu eŋŋano ey'omu nsiko mu ŋŋano ennungi n'agenda oba okiraba ekyo he came and sowed tares oluzungu tusomere nnyo tulina okuba nga tuluyiga naawe obadde kingokyosiza He put another parable before them, saying, the kingdom of heaven may be compared to a man who sowed good seed in his field. But while his men were sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. King James So when the plants came up and bore grain, then the weeds appeared also. And this sooka osimbewo wakati ennyiriri ezo tuzisomye bulungi tuzirabye oli nga yeebase bijja kiro ebirooto bitera kujja kiro nga weebase oba okiraba kati laba waliwo nga bwe tugambye omukutu guno omukama agukozesa okuleeta obubaka naye n'omubi naye ayitiramu n'asigamu ensigo yeeki embi kati byonna ne bikulira wamu byonna byonna ne kati ekirooto we kijja kyonna ne kijja nga kiri confused nga tokyakitegera okujjako ng'otegedde omubi okimanyi nti n'abaana ba Katonda bafunye ebirooto n'aloota ekirooto n'ava mu kirooto n'atandika okufuna endwadde z'atategeera mu kirooto nze kankunyumizeyo omu ono yali mukwano gwange twali tusaba naye mujjukira baali bamuyita Sister Vicky omukyalo ono yalina muganda we omukyalo ono yalina position mu government kati nga be bakola ku gundi ku registering company ye yali addirira ku mukulu wa registering company naye yamugamba nti nno lwakeera lumu mbunaafuna ekirooto mbunaalaba ekisajja ekyambadde ekigoye ekya black ekyamuyingira omulundi gumu bwe guti kati olw'okuba ye yali tamanyi mugaso gwa birooto naki kyakola kino kyekyavaamu ne yeebaka eŋŋano embi naye ekuliddemu mu ŋŋano ennungi kati mukuliddemu ensigo embi okiraba gye njogerako omukyalo ono nti nno we yatandikira okufuna obulwadde obutategeerekeka obuliŋŋanga kansa enviiri zikunyuka paka ne kakati omukyala yafa okiraba kati ekyo kyali kirooto kyajjanga ekirooto naye singa yali amanyi olutalo olw'omwoyo omutukuvu engeri gy'alulwanamu ekyo ekirooto kyali tekimumalaawo gwe nkugambidde mulimu abalala abafunye ebirooto ne bibaviiramu obuzibu endwadde ne zitandikiraawo oli n'aloota bizinesi yagirabanga yonna yonna agitadde wali agenda okuloota omuwumbo gwa gundi gwa mountain telephone guliko mulyango abantegeera kati bantegedde bizinesi eyo neekolapusinga oyinza n'oloota ekirooto ng'omulalu akugoba ng'omulalu ng'akugoba mu gweneebase naye wekunkumula blood of Jesus gundi kumbe mukama akulabula nti eddogo basindise eddogo okuba eri eddogo eddogo nga ligolokose bakula omulalu nti bakitegeeza ddogo tobawulirangako naloosa omulalu angoba omuseza ngoba neninya emiti nenkola bwe nti ddogo lyennyininyini mukama lyakulaga naye nga tomanyi kati ate okirese bulungi kati baweeko ku birooto by'eddogo ekisooka omulala ayinza okuba n'oloota nga bakuba amayinja kijjiramu ebigambo ekirala malogo naye nga bakasukira gwe totegeera oyinza n'oloota mukwano gwo nga mulwana
nga mulwana okulwana okutekangako sita ate nno nekikusesa ebirooto ebyo bitera okujja omulabe n'akulaga omukwano gwo nga mukolagana nnyo nnyo naye bwe n'okibuusa amaaso mukwano gwange oyo asobola kyekirooto gundi naye ssebo nga kumbe mukama yamaze okubikkulira nti nno wayi omulabewo anaabeera wa mu nnyumba tuli ku byawandiikibwa kaakati n'ekyo tukitereezemu ate awalala kye tulina okutesitinga spiritswulira nno ayinza okuloota nga odioswulira nno nkikuleetera odio azifunye naye n'aloota nga mami ani trinity ensize mukuba familia naye waliyo kye bayitayo zi familia anti kati agamba abantu bano be batuvuniridde ebirooto ate be banwanisa ng'olwava kuki ng'olwotegeera omulamu aguvaako atya omulabe abaakula ategedde wagambye engano ennungi egira oli waba yebase nga bamusigamu embi kati nga yaobyo toddamu kumunsinkira ng'atubulookinga eyandibadde ateebwa ate omulaba amutaddeko kifamilia spirit mu kifo kyoli ekifaananyi kyoli okujja mulwanisa ate muzzemu mami and trinity ate yamukuba munnange test the spirit ositeyo mu maaso ga katonda ogambe manifest prayer point ebeera bweti you the power evudde nga essene yekiikamu mu feesi ya mami I command you to manifest in the name of Jesus nasibako n'agamba nze ngenze kwebaka mu kiyungu zingenze kwebaka mu kinayungu saabikkulirwa mukama nkwebaza I thank you Holy Spirit omusajja nendootanga n'agenda mu ntebe gansalako enviiri naye agenze mu kinaabiro wabula bishop bwenoosagana sitaani tukyagenda mu maaso ekirooto ekirala oyinza oloota nga bakukuba essasi bakugoba n'essasi eddogo bakusalako enviiri oloota bakusalako enviiri yo glory bagitwala emisota n'omusota nga gikuluma ate ekyo ate nakyo ekyo giba ddogo serpentine spirit ziyingiddewo oba okitegeera ekyo ng'omusota gukuluma waliwo n'okuloota ng'engatto zo baze exchange nga ziri ku mulyango muyingidde ne munno naye nga munno akyusa engatto zo akuteereddewo ezize ye ezize atambuliddexchange of destiny naye nga malogo bakuggyako contact balina contact gye bakuggyako omuntu tasobola kuloota kirooto ekyo ne balyoka nabakulaga nti bakukyusiriza engatto nga talina kyakuggyeko kwanti buli omu yingira ne mu kisenge babi welcome in the bedroom n'akuggyako akapande noyitisoke wadde oli mu luume mubatuuze bweru obadde kinaawe abantu babi nnyo abantu era gundi nagamba wano sitaani abakozesa abamu n'obalaba nga batambula naye nga balina emitima nga giringa nga gyabubasi ng'emirala njaba emirala misota naye tetulwanagana naki mukinaabiro olwanagana n'omusajja bw'otyo onoomalako kuba familia spirit oba mukama ayinza nokuba ng'ekyakirese ng'akulaga nti no emabega w'omusajja mu nnyumba y'omusajja eyo gyafubutuka in the father's household lineage waliyo stronghold evaayo nga yekwataakinga naye wano ogenda okumwasuze bulungi mwakoze ne kadina ak'ekiraawo naye ate ekirooto bunnamwaya ogenda okutuuka omukazi abisibako tanyega agendawa olaba yesoza bwesoza ayingidde ekinaabiro olujjaluko okyayinayo ekirala kusomba tubawo ekyawandiika kireete tubawa Isaiah 54:17 no weapon fashioned against them shall prosper ate ekyo Isaya anamunya naye enkolera anamunya 22 nkyatobo Isaya anamunya 22 nkyata obubonero bw'abalimba ate enkwe z'abagereza alalusa abaloko bayinza n'ogenda mu Jobu yayogera yalusa abalalu nga bamuko kati ye ebyandikibwa tubimuwa
nalusa abalo nalusa abaseze be babadde olotanga n'ekirala bayibuli egamba mu Exodus 22:18 bavuga bagamba my God suffer not a witch to live. We're supposed to be suffering the witch, a wizard. Akusengula ne kunyumba kwasula kwolyawo. Tugende kukirala. Tugende kukirala. Abo ebyamalogo tubite. Ekikulu ebyamalogo byo bingi. Binjo kyaba sesebulira. Anti omulabe yanti bakuloga nnyo nawe. Watabula engano. Ate engano oyinza okukwasamu. Anti olumbu gululi muli, olusenke luli muli. Engano eyinza n'okufa. Tubawaddeko ku ekyo. Oyambadde olose ekirooto ng'engoye ziddugala wabyo bafunye kaabo. Obwo bwa butuukirivu. Tugende kati ku birooto by'obutuukirivu. Waliwo abantu kati anti oleesezza engoye. Waliwo omuntu ng'atambulira mu kibi. Naye nga Katonda ayagala kuwunyinga. Twagala ekintu kino tukigende mu oda kati ekyamalogo tukimaze. Kaakati Katonda ayagala kukugira akugamba komawo mwana wange ogaanye. Komawo ogaanye. Akusindikidde ekyoto ky'eddoboozi ly'essubi bakuyigiriza obutuukirivu ogaanye. Oyingidde mu kanisa buli w'oyingira omubuulizi abuulira ku butuukirivu ogaanye. Kikyakola. Y'omutumu oyo gy'abuulira nze yantama. Yanseera tasobola kubuulirayo. Kugenda mugulu tasobola kubuulirayo ku prosperity yawo. Kirisiivu. Olugendo okwebakawo. Aloota yeetooloddwa kando za gundi. Semiwumbo. Aloota ali mu gundi alya n'ambisi. Kati fe abali ndi mu byawanti. Sitole ya Yesu gye yawe olugero lwe yanyumye olwa prodigal son tolumanyi. Bayibuli egamba nti n'omwana n'akola ki n'agenda ne yeeyonanisa n'alya n'embisi. Olabika gwe tebabikuleeteranga. Mukama ng'agamba nti nno ogenze mu nsi gwe jangu gye ndi njagala ng'oliire ku mmeeza yange. Jangu oliire ku mmeeza jangu nkwambaza ekyambalo ekino. Omwana oyo yali agenze azaaye y'engoye ze zaali zifaanana ziti. Zaali nkya. Zirimu amabala. Ate awo tukwasiza ennaku bana. Mukama ng'akuyita komawo ogaanye. Oloota toyina ssaati. Ekifuba kyonna kyereeze kigira gundi. N'abamu bamanyi okuloota ng'empale etayina. Ate ekyessaati okireese babivunulwa bwe bati. Mukama mpadde anointing. Ate eti etali ku ssaati. Spiritual anointing. Teri muzimu naloosenga essaati nkigyeko nze nga ndi kanyama. Ntuyana. Mukama agamba butuukirivu ekyambalo kyeyambudde onoolwana olutalo tuli ekyambalo kya Mukama mukifuba kyo bakiteeka mu kifuba ekyobutuukirivu ate oyo yakusesa omulala talina musipi akugamba gundi toyina mazima ne ssente za bosi oziyisaawo. Toyina mazima ezekyeki z'owandiika ezitagulumiza Katonda. Omusipi temuli. Butali butuukirivu. Waliwo ayaŋŋamba kati nno nesi ye taloota naye okubigulwa kwajja ne Mukama n'aŋŋamba nti nomugambe ayambala spiritual armor. Anti aloota yena akeera ku makya ng'alinga gwe bakubye emiseguso omubiri gumuluma yenna alinga nga ayavudde okulima. Ne mugamba naye ogundi okimanyi omwoyo gwo tegwambadde. Twalayo ennaku ng'oweegayirira Mukama akwambaza ekyambalo ekyo. Naye olwo yakikola munnange omwoyo agenda okulaba nga obulumi takyabuuli. Ekyo nakyo kyambalo tukyali ku kyambalo ekyobutuukirivu bwa Katonda kyekisobola okulwanisa entalo ezo ez'omu mwoyo kubanga zino entalo zetulwana si zaaki simanyi lwaki leero Mukama akyesibyeko anti mu birooto bino anti wagambye oli akulengerera muli n'atandika Katonda yakundazi akulengerera wali n'agamba nti awo walinye sigiyitawo oleesa ebyambalo okimanyi ne kala ziina zozisikirira mu nsi y'omwoyo. Mu birooto naloose nyambadde bbulaaka era nga ngenda kuyimba kwaya yonna twabadde mu bbulaaka kufa kunaga magombe omusumba ngu ng'atugatta mu gawuni eya bbulaaka kiki ekyo magombe era obufumbo bugenda kubeera bwa magombe ddala bangi mukwala
okufa kuba kutuukiridde.